kanisa ya Victory Christian Fellowship mu ndebe wo musumba Dr. Joseph Serrada ebooza abakkiriza abakedde okwetaba mu kusaba kw'okukuza amazaalibwa ga Yesu Kristo. Okusaba kuno kukulembeddwamu omusumba omukulu ow'ekkanisa eno, Dr. Joseph Serrada. Omusumba Serrada wano w'asinzidde n'asaba bannabyabufuzi okubeera abagumiikiriza eri bannaabwe bwe batafaananya ndowooza. Akalulu ka 2021 akabonna bwe kaba kakubeera katebenkevu. Tusaba wabeerewo kye bayita tolerance, okugumiikiriza, oba akabiina kano kayimbye nnyo nga kayitawo kayitewo, nammwe muyimbe nga mudde eno gye bava muli muyimbulule byebabadde bayimba. Fe abali eno ebbali abatalira bye tuwagira tugenda gabugambe nti naye bano bali ku mazina kuzina naye bano bwe kibanyimba bano be basinze. Geemu etunyumire muleme kutukalubiriza kututiisatiisa na kuyiwa musaayi, tubeegayiridde. Serrada alina ekiteeso nti singa gavumenti evaayo n'esasulira enjiri yaabwe ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo, kyandifuula ekibi olufumo mu ggwanga. Tuteekeko pulogulaamu nnyingi eziyamba abantu okulaba obulungi bw'enjiri, kubanga emisolo gye mutubinika gitulemesa okussaako enjiri emala ng'ate eno abantu bongera okuvunda. Bwe tutegendereza Uganda ejja kuwambibwa ebibi, mwe muli obutemu, obubbi, obulogo, obusamize, ebisiyaga nabyo byajja, obutamiivu bwobukudde jjembe, kati n'abantu beewaanira ddala olw'okunywa omwenge. Tubuulidde enjiri naye be tubula enjiri batugamba, naye nga mubuulira ng'ekibi kyeyongera, naffe tubagamba nga muyitiriza ekibi. Enjiri yaffe lwaki temukyagiwulira? Musumba Joseph Serrada era yeemulugunyiza ku mabago agajja galeetebwa wabula ne gatayisibwa kufuuka mateeka. Serrada anokodde ebbago erizze lireetebwa kumpi buli mwaka okumala emyaka ebiri egiyise era lirigendereddwamu okulungamya obufumbo n'okwawukana, wamu ne lino eryajjo jjuzi erigendereddwamu okulungamya abasumba n'abaliwo b'emyoyo abalala. Etteeka lino libadde lyakabenje nnyo gye buvudde awo, kakati ennaku zino lyasirisiddwa. Ntandise okulowooza nti baalitadde nalyo mu masa liri shelved. Nze mbagamba bwe muba nga mwalireeta bulungi nga mwalina intentions nnungi muliyise, oba mwalireeta nga mulina n'ebirowoozo ebibi, if it was brought in bad faith then muli scrapping mulisuule liveerewo ddala buvi. Omusumba Serrada era mwennyamivu nti newankubadde Pulezidenti Museveni agezezzaako okulwanyisa obulyake, waliwo abakungu mu bitongole bya gavumenti bangi abakenuzi. Mu gavumenti mulimu abakungu ba pulezidenti abali korapti ate mu ngeri efiiriza. Nze emirundi ebiri nga ndeeta ebyuma bambijje Bulaaya ne bankaliga emisolo nga bampadde rates ezitaliiyo nga bagamba. Serrada ayagala wateekebwewo n'olunaku olw'okwebaza nga lwa ggwanga lyonna lugattibwe ku ezo ennaku ez'okuwummulirako. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.